Saki sono tumwagala na saki satari ko senda. Tanyuma. Abaje naje tugaza shabibu. Asa dawaga bye ye. Mutudwali rawo ye bwacho. Sibali ba saki soyo. Ngate kuli sent banange nedda. Ngate mukoze sente za moyo wa mama. Ngabaga babagala tapo ngadala buloloza tewali ka sente kajja. Tapo eja waliwo sente. Tapo eja. Kisinzira bwayimiride kati tapo mbawo jagaza akinga toyina. Never rendo was until Mutima Guru Wamo Mamiwanga Kasenta ina tapo ya yoka. Yoka na yoka, a flowing of wits. Never Nanga Gomana Manoka sent to you. Look at the carving a sex in a minute, I get his amway. Gee, Katwana ina sent, let me go have sex with this person. Echkocha, Kuagara, Kuagara, Okuagara, Nakova, Nayo, Okutari, Mo Catalyst, Chipushing, Amukuano, Dara Dara. Omukwano gulimu okusanyusa omuntu. Kakati ono dero nkwagala neyanziza nnyo neyanzige. Ne waka bali banjagala. Ne nkya nkwagala. Thank you very much. Even the other day nkwagala. Awo. Ate society yakiteekamu. Abakyala mukole. Nolabira na kuleka sabuni ya kwoza. Onako ne rucha olina agamba njagalo nga mukozi kati this is here we are now. Okigera. Mukola nyo temina budde wa kufumbirwa temina budde wa bagambako munonya sente. Dada byali badde wona ye. Kufumbirwa kasoke.